Gudo lwa Sir Apollo Kagwa lwero mukongoda mu Kampala ezili mu mbeera embi era nga bw'olutuukamu wamma gwe tolema kusaasira balukozesa olw'empompogoma z'ebinnya eziriwefuze era nga luno newankubadde ng'ensonga yaalwo yatuuse ne ku mikutu gimugattabantu kyokka mpaawo kyakoleddwa okulutereeza ebinnya byennyini ebiri mu luguudo luno lwa Sir Apollo Kagwa byegattako amazzi okuwagamiramu era nga waliwo n'emmotoka esangiddwa nga yafiiridde mu kitaba ky'amazzi ekiri mu luguudo wakati abatuuze beekokkodde embeera y'oluguudo luno gye lulimu nga bagamba nti etuuka n'okuwaliriza ebidduka ebimu okukozesa embalaza z'amaduuka gaabwe okusobola okusaliikiriza ebinnya ebiri mu luguudo bungi nnyo obadde awo olw'ebinnya ebyo emmotoka yajja n'etomerera wali wafiddewo abantu babiri lw'abinnya ebyo ate abakesisi bwe bajja bayitawo buyisi mmotoka zifiira wano abantu bafuna obubenje wano gavumenti wandivuddeyo ne mutuyamba ku binnya bino ebigenda mu maaso mu luguudo anti bakesisi obayunula baju batukoyere ku luguudo luno kubana ekinnya ekyo kyolaba osebu kyamala omwezi mulamba nga tebannakizira emmotoka z'abantu kumpisibwa bwe bagoba b'ebidduka okuli aba takisi ne boda boda balina bye batubuulidde ebikwata ku luguudo luno kubo binnyo ate nabo balira baliyitamu tete balitukolera bibi nnyo balitukolere kabizo bazika bija bikusiza ddala bukusanga gavumenti ebaenejane tuyamba nekikola ebirongoosa era gavumenti akyaliwo ebeera balaba olwange awantu yonna uganda yonna ogendagayaza rodi enfu abakulembeze b'ekyalo Kagugube ekitwala oluguudo luno balaze obutali bumativu n'ekitongole ekya KCCA ekiddukanya ekibuga Kampala olw'okulemererwa okukola oluguudo luno nyokekana buli wiiki wabeera waakabeere omusi wa bodaboda atomera omusabaze omusi wamotoka tatomera wabodaboda etubasaba oluguudo olwo saidi eno kyano amazzi gyegayita eno singa basobola okubiikako kungulu nobiikako kungulu abantu basobola okutambulira eno kikendeezaawo ku gundi wala olufunda nnyo kubira omulanga kugambe bakansala abaliwo bogerezeganye ne Kampala Central Division balabe batese bulungi banyonyole bulungi abantu abo nti Kagugube ng'omuluka guwa omusolo ogusuka mu biliyoni ebbiri so bamanye nti bakecyulako akatona bakazze wano ku gulawundi Fred Mukasa Muyeya nga ye ssentebe w'ekyalo kino ategeezezza nti bakoze buli ekisoboka okulaba ng'oluguudo luno olutereezebwa wabula nga kaweefube waabwe agwa butaka buli kiseera kaweefube gwe tukozeeko ow'okuyita enkiiko kuba bwe batutegeezaako tuyita abantu baffe ate abantu barespondinga ne bajja naye kisinga okutwewuunyisa nti bwetumala okwogera ebintu bisigalawo kansala w'omuluka guno mu lukiiko lwa division ategeezezza ng'oluguudo luno bwe lwateekebwa mu bajeti era nga mu mwezi ogwokubiri lugenda kuba nga lukolebwako lugenda lukola era lwamaze okufulumira mu bajeti ekirala waliwo oluguudo oluguudo olutonotono naddala nga mmuluka guno bakkaniza nti bajja butuyambako nabo babukole naye nga main issue eriwo yakusooka kukola luguudo lwa Sir Apollo Kagwa era abakola abo bagenda tukolera oluguudo buno obutereezaamu oluguudo luno lusangibwa kinnya na mpindi n'ebitaala ebyakolebwa gye buvuddeko bino ebijjidde ng'ekitongole ki KCCA kyakavaayo n'enteekateeka y'okutereeza enguudo mu Kampala nga kw'otadde n'emyala gye kigenda okutandika nabyo omwaka ogujja ogwa 2023.